kiyamba okuimprovinga ze twitter beta cells ezibera mu pancreas nezo okubanga zi producing insulin amala atenga bali ba diabetes yeah baine kizibu kya insulin resistance baine kizibu kya insulin insufficiency baine insufficiency kakati yesongachi be kubempiso za insulin tulaba anti ekizibu kya sukari bibera bizibu bibiri wayinza okubawo resistance ngumbiri kuproducinga insulin yamala naye ngumbiri nekuta mutwala kola byayina kola ngumbiri nekuta respondinga ku insulin yoyo tukiraba nyumba type 2 diabetes okay. Nki baba ne insulin yamala naye response y'omubiri ku insulin afulumiziddwa nebambi eriyomubiri cells nezitamukola ki nezitamuabsorbinga bulungi ekireta glucose levels okubera nga ziri nyabuli kadde bakebera nga sukali wo abalinya wakifo ky'okubalansinga oba okubera mu normal levels kati gwaina sukali ensigo zino zettanire oso kuyola obusigo buno bana osene jiko n'obuteeka mu mazzi agookya nga bwe buli twabukolamu n'ensanga twakolamu kye tuyita fenoplus kati ensaana eno oteeka butesi ku mazzi gookya osena jiko n'oteeka mu ttampeko y'amazzi agookya n'otabula n'onywa ku makya n'akawungeezi kisinziira glucose levels zo bwe ziri era oli muntu bwankubira n'agamba nina obulwadde bwa sukaali wayogedde ku Fenugreek mukozesa ntya nsooka kubuuza sukaali wo bw'opima ayambuka kutuuka mu range ki n'agamba awanga alinya paka mu 17 nywa twice a day owanga alinya atasukka 10 kozesa once a day okumala ebbanga bweriki nitukunyonyola ni diet gyo ino kufollowinga naye nga ku sukaali Fenugreek wa mugaso nnyo mulungi nnyo ate ayamba n'okujjanjaba wamu n'oku managinga side effects ezireetebwa sukaali ng'amaaso abalwadde ba sukaali bafuna ekifo ku maaso kati bafuna kye tuyita diabetic retinopathy amaaso retina sukaali yayo n'olutimbe lw'eriiso onagamba nga sinalwala sukaali nali ndaba bulungi oba sukaali we nali nakamufuna emyaka egyasooka nga sina buzibu okulaba naye kati ntuka ekiseera nga siraba oba nga sobola kulengera byawala Fenugreek afumbekeddemu vitamin A gye tuyita beta carotene eyamba okuimprovinga retina esobola okuyitamu ekitangaala kituuka ku optic nerve obwongo bulyoke busindike ky'olabye Fenugreek aliikiriza retina ne optic nerve era abalina ekizibu ky'amaaso bamwettanire okay. Oiro ava mu Fenugreek ayamba for body farming aina nacho anti-aging benefits nyinyonyola farming ntegeera kuzimba era amawanga agakozesa nnyo Fenugreek bw'olaba abantu baago tebalina kizibu kya aging factor okulirira okukadira ku speedi oli wa myaka 3 ofunulanga wata kakati ekizibu ekyo ekya body aging tulina kirwanyisiza mu ndya ebintu by'olina okulya bye bino Fenugreek alina multi minerals alina vitamins eza anti-aging ayamba nnyo okurejuvenatinga skin elasticity olusu lastika yalo nesigalanga mweri omanyi olusu lwe luluzinga lastika nga lulebera wali abeeyerusa oli bwaseka nga embugubugu zijja emitaafu gijja enkanyanyanga zijja oba bwanyiga kitegeeza nti olususu olugenze lugwamu lastika eyo eruyamba okwekuumira awamu ayamba nnyo okutangira okukaddiwa kw'ebitundu by'omubiri kati nga omugongo ayamba nnyo ku kizibu kya osteoporosis amagumba okwemeketa okwerya ne gagenda nga goonoona cartridge awo nywa kyayi okunywa ensaano awo tuli ku nsaano kati ate gwe ayina ekizibu ky'olusu tulina ka Fenugreek oil nga batugambye abakaddira ku speed kano katabula mu mizigo byowesiga ka oyiro kano ka ujabuzi kubivu organic no kagula mayi uyo mayi na case ye bizigo bye na katabula mbizigo bye yesiga nabanga alabika bulungi olusuteru yika yika ate kakola nyine ku breast augmentation farming ne enlargement nje bere lyagwa abaina amabere agagenze gagwamu ebinyusi abaina amabere agagwa n'obutone nnyo ninagwe nakawa ayamba ku boosting hormones za amabere ninagwe nakawaako olw'enviri ezikutuka kayirungi nnyo kayamba nnyo ku hair loss abalina alopecia Fenugreek ono ate kaakati bw'oba oyagala kukolere
nywa ensano oba nikozesa ensigo za fenugreek zino ngozijemo buunga onywere ku mazzi agokya ate okozese ne oiro okumusiiga mu nviiri ayamba nnyo ku bantu abalina heya alopecia abakutukenzi takomao fenugreek ono ayamba nnyo ku digestive complications akola nnyo ku peptic ulcers abantu abatawanyizibwa amabwa mu lubuto naddala abalina peptic ulcers abalina ekizibu kyakawuka ka H. pylori fenugreek ono ayina nacho antimicrobial ayina nacho probiotic properties asobola okutta obuwuka obulungi digestive system nafafagana nabwo kyovola ayamba nnyo ne infection z'omukama bana abalina oral candidiasis fenugreek abayamba abalina sore throat fenugreek amabwa mu mimira abayamba abafuna tonsillitis abayamba nakola ne ku peptic ulcers ofuna amabwa mu lubuto ofuna gastritis oluto lukwepika ofuna ekiketo heartburn bwe kituuka ku reproductive system eri abakyala n'abaami digestion reproductive fenugreek ono mulungi nnyo ayamba okubustinga testosterone hormone mu baami ensulo y'obusajja kubawonyaawo abasajja bobo ina ekizibu kya low levels of testosterone hormone abalina ekizibu kya low sperm count abalina ekizibu kya muscle weakness abalina ekizibu ky'okubanga tokyasobola kuba nambavu fenugreek ono mulungi nnyo era ayamba nnyo okubustinga production y'enkwaso mu ababeera nga otuuse ekiseera tokyasobola kuzaala omanyi abaami balowooza nti ne bwoba wazaalako oba tosobola kufuna kizibu kya butazaala tulabe nnyo abaami nga yali azaala naye n'atuuka wakati awo abaana abaddako ne bataba babe olw'ebintu byakozesa nga okukozesa ennyo taaba okukozesa ennyo omwenge okumira ennyo eddagala erimu litta enkwaso nga production y'enkwaso n'okusanga ng'ekendedde ne bw'okozesa fenugreek ono azaawo system n'etambula bulungi era ffe abalina ekizibu kya libido nga kibadde kizibu nnyo bwe tumuwa wake up call ono agamba nti nzibyagaanira ddala tumuwa wake up call n'omuwerako n'akakebe ka fenugreek n'atwala obucupa buna n'atwalirako ne ka fenugreek tasobola kudda ng'agamba ebintu byagaana zuukuka oyo mba mutadde bw'oba ne mukaddewo ng'ennyingo zimuluma amagumba cartridge zamementuka ayamba nnyo ku rebuildinga cartridge ayamba nnyo ku rejuvenatinga synovial fluids amazzi ago agatambuza ennyingo abamba tuka ekiseera ng'amazzi agatambuza ennyingo gaggwerera ennyingo zibeera zikola kapa abagugunuka nga ntenkadde oli bw'agenda okusitamuluka nga kizibu nnyo ono agamba zikyasobola kugenda kutuula kusitama ku kaabuyonjo zino zaakanya nga takyasobola situkawo olw'okuba nti amagumba gamuluma asanyalala omanyi amagumba gano bwe gatandika okwerya gatuulira nerves bwe gatuulira nerves ojja tandika okufuna neuro disorders otandika okufuna okusanyalala otandika okufuna numbness otandika okufuna muscle pains and weakness omubiri olabe nga guyuguma tegukyanywera ono agamba mbeera ntambula mpulira njagala kugwa ate fenugreek ayamba nnyo ne ku edema okuzimba kw'omubiri naddala bazimba amagulu nga kiva ku poor blood circulation ayamba okustimulatinga blood circulation ate ayamba n'okujjanjaba ekizibu ky'okuba nti olubuto lujjulamu amazzi abalina stomach ascites nga kiva kuba nti amazzi gakimuleetinze n'ofuna kye tuyita stomach edema naddala balwadde ekibumba watugambyeko ku reproduction simanyi naye mulimu ate abalina ekizibu kya menopause n'ekizibu kya early menopause menstrual cramps ayamba nnyo ku bakyala abalina ekizibu kya premature menopause oba kye tuyita premature menopause syndrome abalekayo mangu okugenda mu nsonga ng'ate mwana muto myaka 38 myaka 45 omukyala alina okulekayo okugenda mu nsonga ng'awezezza emyaka 5 bafuna ekizibu ky'okufuna kye tuyita menopause complications nga hot flashes osteoporosis high blood pressure ebizibu bingi ne obesity osanga abasinga badivelopinze obesity omuyimbulukuko olw'okuba nti hormones tezikyasobola kukola bulungi nafuna ne mineral imbalance kati fenugreek ono ku muntu alina ekizibu kya menopause complication mwettane nnyo ne wild yam kaama kwata ebyo bibiri wild yam
ne fenugreek mpozo sogata kone central asiatica akote tukalekayo okay ate tukagundi tukakonde de kodira kamwa ka menstrual cramps fenugreek ayamba ko menstrual cramps na esinyo ekisimo kuyamba ku menstrual cramps ye wild yam ne rosemary powder bokosa wild yam ne rosemary powder abachala balumizi bwanga bagenza periods abafunvamo musayo mungi ababa yambiwa mpozo fenugreek wayambira ayamba nyo kusirinkinga fibroids na dala ezili sabu seroso. Okay. Bobo ina fibroids ezili sabu seroso, ezili yebweru wanabana. Akuyamba, aina intramura, gwe tota wana muko zesa. Na aina sabu myokoso. Na aina sabu seroso, muko zese nye rizimbe vikulire yebweru wanabana. Waluwe yangama mbu ya kakosisa kufu childbirth pains. Yali asumbu iwa mkuzara abana. Pain yeyo. Kakati ya fenugreek oil ono. Abakyala bana abalemeddwa kumenya. Kozesa ka oil kano bw'otuuka miezi munana tandika okwesiga mu kiwatu. Okay. Kabayamba nnyo. N'abakyala bw'otuuka mu third trimester tukulagira okunywa fenugreek ono. Bana abagamba nzalira ku biso buli kaseera. Ka fenugreek kano kajja kuyamba okugonza amagumba n'okutoninga muscles. Centimeters zireme kulwayo. Bana abagamba nzalira ku biso na injaga la nsindike. Mukama ambeere nange nzalira omwana nga nsindise musindike. Fenugreek ono mulungi. Tuyina ne products n'abakyala zetubawa. Abaina embeera bwezityo. Sijja kwerabira abantu batya nnyo okungamba akazigo kana akolususu. Tuyina ekizigo kino gifti organic cream eri abaagala okulongoosa olusu naturally. Manya abantu bakooye chemicals. Oliagamba njagala nkozesa ekintu ekiri nakyo. Olusu lwange lube nga lulabika bulungi, sina mbalabe, sina lusolo oluumu. Ekizigo kiyitibwa gift organic cream wekiri ku biva organic matabi gaffe gonna. Banaffe abali mu Busoga region tuli jinja kubusoga molo okulirana jinja central market atabe jinja unakula Friday tubaona omusomo wamu nobujanja biganga tuli mabega wa police ko mnafalie iganga ate buli Saturday tubaona ekipya kamuli tuli kamuli ku Temple Road kamuli mbusoga abe mukono lugazi buyikwe tuli lugazi okulirana shero ku kizimbo okuli Abusa Bank e lugazi buli Wednesday twabateka tekerawo omusomo wamu n'obujjanjabi bana Masaka tuli ku State View Complex Masaka okay. Ku Edward Avenue abakyala haperedi kano kamwe sija kanyonyola nnyo siri mulungi mukunyonyola nsonga za abakyala naye mukyala bwo ine kizibu kya frigidite esanyo lye kisenge ligenze likendera akafuna akadagala kano kalungi nnyo eri abakyala ensonga za mwezo na wola bilantyo diride omwami akozeseza wake up ngolaba gwobulamu akanoyi ka happy day kalungi nyo dr tuenze nyo tuyanzege olumusumu gwe tuwadde olwakadde tetujja sokako wano mpozi bana Kampala tuongera bategeza tuli Mengo opposite Masengere olugudo luitibwa Ham Mukasa ku Beaver Organic House wotusanga bugwava ku round ya Kabaka wali engalabi yambukangadda ku CBS obadda ku Bulange wakati yao opposite ne Mengo Court waluwe ekubo webatundira omwenge omuganda lyokwata ojja kulaba ekizimbe kya Beaver Organic tubeerawo Monday paka Sunday osobola okujja n'otwebuuzaako osobola okujja n'ofuna obujjanjabi ku ndwadde kusumbuwa oba osobola okujja ku Beaver Organic ngoze kukimira muganda oddagala oba kubuuliza jajjaawo oba maama mwena tubaaniriza nze Dr. Senjove mukama akuume tuyenze nye tuyenzege Dr. Richard Senjove Beaver Organic and Natural Healthy Products ngwa bade tamanyi fenugreek oba meti ngaba nafabe India oba muita tukusaba busabi nti umuyige mutegere osobola bobo mulina nga tumanya mukozisa esimu zolengede ku screen yawo osobola kubanga ozikubako nawo ojja kubanga olagirirwa engeri gyoyinza okubanga okozesa producting ne products ndala nyingi nyowe ziri wana ku organic banonyeko okusobola okubanga otereza obulamu bwo nze Williams David Kibanga kwagaliza akaseera kalungi omukama Katonda akompera omukisa.